Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abana kabenzi zindara emirembe gibere namwe pozi amanya gange zihamba buruhani kyalo kukyalo wanene wala waliyo wale bya manyikidwa nga Nakaloke Mbale community radio sadinga abantu bana karoko wa mbategeza mwena bana Uganda abali okunda babukasera kano ngamba kamandu kusinzira kufiri mu abana bano gye bakoze wanene mu Uganda mbategeza ati firimu ene ejja kunyumira bana Uganda enyumire bana Kenya enyumire bana Tanzania enyumire na mwena abali ku kyeyeyo mu middle east yeyo enyumira abantu mwena abali mu nsi eno okusinziira ku firimu eno nga weyinzira ti abaana ngeje bagikozeemu bateesemu ebidde bizima bateesemu ebidde bimunyita abantu bateesemu buli kasoko kwonna era mbagamba nti bantu bange bali esayidi eyo wona wona osangira firimu eno kitwale kuba ejja kukolera kyona kyoyagala abeerira soroti Mbale okusinziira nezisi kyezikiriraanye wana eno namisindwa gududa manafwa mwena tugamba nti muje mwetabe firimu zino ngamba baganda bakabe sedeyi singanga oli kapitolwa wosinganira akafirimu kano kyetanire kagenda kukolera kagenda kuzimba kagenda kujjayo famireyo kubanga kafamire era tusaba nti bawagire kubanga bavuddeyo kubeera nga bakola ebintu ebisanyusa eggwanga tetunalekawo n'abantu abalala babisangewo n'olwekyo mwena mwena abali ababooda nange ekiseera kiriba kituuse ekyokulonsinga firimu eno mujje tuwagire abaana ab'Embale abakoze firimu gye tutalabangako wanero mu Uganda.